Ngamanyi tusemberedde lunaku lw'abajulizi oluberawo buli lwa nga ssatu omwezi ogw'omukaaga era twagala okutegeeza bannayuganda nti abalamazi bonna abali mu kulamaga okuva mu nsi ezituliraanye ez'e Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ne DRC bonna babadde bakyakuumiddwa nga tewali yafunye ekisago kyonna. Nga ekitongole kipoliisi tweyongedde okunyweza obukuumi bw'abalamazi bano n'ekifo ennamugongo n'ennakiyanja oku olunaku lw'abajulizi bwe lujja okujjukirwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.